Nitaza chitibwa mundongo. Nzenji we ndongo. Nzenji wa nawe gwe na nzen nakuwa. Sobolo wana abalala. To confusing a mind ya general mundongo. Gogendo wandikira abalalo ya garafa. Endongo tokwatanga kunyota yabantu. Tokwatanga ko nonya oyogere nange stupid. Saga kunyiza. I'm not a fool. Nze sina gwentia. Njagala ndongo yange. Oinzo kuloza si signing andi musiro. Jasula abantu abasiriki debi ntu mbuzi ufena tusiriki debi ntu mama weyani. Yajamu ndongo ya feji jichankalanya. Kendo bigambe Julia soba jefu. Ababani abagalo kusigninga kuma nyoko. So I'm taking my phone to my lawyer. And the law will look for you and you know that I'm your boss. Tomanyira nga abantu. Ndeka abantu inacha soa kunkola kubange ndongo yange. Bwe nafa togenda jiwandikira abantu Olikisiru kyaana gwe totemanga mikono jikuwa mukisa sitani vaku musiru ono lokoka funa amagezi osabe mukama akuwa amagezi agalaba tozala wanga mama wo si ye katonda jafango wange ne bwana afa ogenda bera nani Viviani wabwe kula bwana abatosobodde kuwa ba jeno chitibwa na respect togenda kusobola ndonge eno ogena kubona abona nnyo ate todamu kuyimba nyimba zange zonna zonna kuwandikira ibigambo Yesu Oman rafiki Yesu dokubanga gamba na mwala Vivian tendo olovanyola okubanga bawukana okubanga musibula totally good and forever and ever kwaniza ku channel ya 5256 Uganda kona bukonyi kade subscribing tojango kali masoka mzee stickman msudani ategendo mwana afune uniform mu mavoka school of fashions. Vyantano yavudyo na agamba nti afuna kutiswa tisibwa okuvoma na mulenzi Yesu Oman rafiki. Abade manager we era singa fena fena nga yotumanyi. Mwana muwalo na basinga inze nganze nokumutekera okumanya na manyira mwana mulenzi bamuita mukisaronad. Yalinga manager we era nga bali nakayiba kaita akatunguru. Mwana muwalo ono okubanga yegata ku route entertainment kwa mwana mwalono kubanga embera jali mwesazo nokutuka mu mbera yo kubanga ali mukutiswa tisibwa agamanti abadde manager awe abadde nga muandikira message bamusinikira message ezimu tisatisa okumale banga litumanyiko okonye banga litukubiyeko emabega vyantenda agamanti ye ne boss we manager awe bayino kubanga baandika nga music obanga muandikira nga nyimba okubanga pushing career we ne chitoneche mwana mwana agamanti abadde maze banga ngalina luyimba lupya no lumu lwafulumia okuva mu route entertainment ekulemera mwana mulenzi Yes Oman rafiki abadde manager agaye banga abadde dene nyo taina music no mugwa gwa recordinga tebamuandikira music wabulanga ye ali bubezaawo aga ngalina chiddako nimbe nabe nacha dega chiddako ye boss wa manager awe okumwandikira obaka omutisatisa nga ye agamanti yenu mufa abantu tufuna message indala omukulu jatulaga ate na yenga ye via ntendo afuna obaka bulala okuva ewani Oman rafiki agama nembera jikoye era ulira emazeke emirembe family ke nyinyini tebali sodi bulungi olamuwala wabwe agama yesawa aveyo abenga na green pasture obano nye wa wagenda kubanga talent ye ajongere kubanga gena mas via ntendo agamba tebanga namaze ne Oman rafiki amwebaza byamukoledde omuli omwa music omulungi nomwa bulichimwe chigena maso ekirungi bigambo si byange bya Vivian tendo nga yebaza Yesu Oman rafiki okubanga amukoledde banga eddene lya maze naye juke twamanyira kayimba ajati wa haji mwana mulake yayimba ngali mu route entertainment Yesu Oman rafiki kiyamukolya video namutaya munese na bulichimwe Vyantende saa zineno, umarafika ya gambi, ya vile na mugama, ntuwa ukanyenze nawe, ne music ina kwe kole de, okufa kajitu wa haji, okufa ku enyibe zeko za kuzo kolabo na zeko za zenga wandika, oba wandise, amugambi, tadamu kuzimba, e wantu wona wona, chitegeza achi, Vyantendo, tainawo music. Abange, yeso umarafiki yani, ila yene Vyantendo, bali bakozeko agreement, zenawe atamanye Oman rafiki msajja muwandisi awandike bebe kulu music munji mune bebe kulu yeka awandike chizeni blood awandike dabayimbi banji music munji yalayo msajja omu kwali behind album ya chameleon mpya jali mukubanga akola Oman rafiki ye mwami eyakola akalonka MTN na kabosco era ina music munji ne chameleon
Omarafiki ya gamba nti banga ya mazenga kula industry eno. Vian tendo ya kamu mguyo kandu katini nyo gwekati. Teka tukana kuota kuchako yende industry eno. Agamba ye jeno mchiru chakula. Ataje sigaranga jeno. Agamba nti unomwana wanama teeteleza bulungi endonge mulemye. Taina jagenda kuda walala. Ate Omarafiki ya gamba ye achawa bantu banji music. Ina industry achaji kori ya bintu bingi. Agamba awade Vian tendo ya kamusamu sente zili milioni bibiri. Mwaga mwa tano zila kasa mwa nono. Esawa zineno. Aga adega mfoka sinze konyo na mwado obudde bungi. Nitambaze mu. Obata mtute nga chabuku. Chichabufu na njizibwa wa nga chamakulu. Amutute aga naga amulese bole sawo. Hila bidemu amutende musende nyingi. Omarafiki yabude na agamba nti omwana na musonyi ye tagenda kumuddamu muga bakigambo n'ekimu amulese mu industry y'endonga eno tagenda munoonya tali munoonya tanya kyamwetaaza ne music ya damu wandikide amwesasire kino kisawa Vian tendo gwe nawe naitaga Vian tendo saza nyo kujogera we gambi lebiga we namanga taina kayimba nakamu ku nyimba za bademu manyinga ali mu route entertainment zagera kudamu kuyimba ku stage umule ajiti wa haji, nenda la nyingi. Awasika gamba, imbu, bayi nzo kubambo. Ensonga zinozo kwa gana, zalese wakati wembereno. Yata singa gamba, imbu, Vian tendo, ne Omarafiki, tebade na contract. Babade one man's agreement. Tichali na bachali, tikola, tukole, mumbela yona. Vian tendo yomwala bade desperate, okubaya vwa mkisaronadi. Nganonya wadda okubanga atambuze ndongo ye. Mwana mwenzi fish eye ya mkonektinga weyese Omarafiki okubanga atambuze ndongo. Kubanga ya mazo kufewa mkisaru na di. Nga ine doboze dunji. Nenga ni Omarafiki na yali anonyo mwana muwala okusamu music. Bagamba imbu Vian tendo ya jamuko kulubuto. Ora yese Omarafiki. Ebintu bingi ebigenda maso. Chufuda yeso Omarafiki yevide na agama anti. Vian tendo mkusonyi ye. Skrina kusonga nemu. Waineshi unechimu. Neguwa mtu mkusonyi wa kudiru chi. Yela kusonga chi. Kwa kukulizo chi. Akutu kubango kusonyi wa mtu. Yela ngo umano mwaloyo. Luwacho watu kumuga manti nino. Guoli jeno. Yela jagwamu industry. Watery. Sibi ya Musudani. Sibi ya 256 EBPR. Sibi ya Ijabu Kenya. Wala bigambo bya iso Omarafiki ne Vian tendo mumbeje bade munga artist watisibwa okuveri manager zenawe sigera ku 256 Uganda ngenda kwa developing stories ezengo tukanze za maso mugwanga Uganda togana tobishanya kona bukonyi kade subscribinga omwana agena afuna inform eri masavu mavoka school of fashions and designs ah yeah.